ngekibonge cha nini vijana wanahamia msituni walienda huko msituni. Kupigania wananchi walienda huko msituni kupigania demokrasi. Kitalo olw'ensonga nti bwandibanga obudde bwabajeno bonna abasinga abalwana ne Museveni okubanga bawamba ekibuga Kampala n'eggwanga erya Uganda bwandibanga bo buweddeko. Omukulu amanyiddwa nga Eli Tumwine, ono nga jeno fena tumanyi y'omu ku bajeno essaawa zino abakyaliwo mu ggwanga erya Uganda, naye amawulire agava mu nkambi yaabwe galaga nti omukulu ono embeera gy'alimu si nnungi, era kigambibwa okuba nti abamu batandise omubika naye tetugenda kumubika paka nga reports zivuddeyo mu nkambi ya UPDF okubanga batunonyola ki ekigendera ddala mu maaso. Naye nga sources ziraga nti omukulu jeno Eli Tumwine ali mu mbeera mbi nnyo nnyo ddala. Jeno ono oyinza okuba tomumanyi, naye ono jeno ow'eriiso erimu, omusajja oyo ndoza omuwulidde ng'ayimba, naye nga byonna biraga okuva lwe bamujjako obwa minister mu parliament omukulu jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Omukulu ono yalagira ddala obutali bumativu, era yavaayo n'akolima n'abako ebigambo byayogera emabegakaawo naye ne mu kuziika Lokech. Omukulu ono yavaayo n'ayimba kakayimba kolabye n'akaba n'amaziga, buli omu ne yeebuuza ani aki ekireetedde jeno okukaaba, ng'era kiragira ddala nti system essaawa zino takyagirimu naddala etambula kati, ate nga awulira bubi olw'ensonga nti bano bajeno be bawambira ddala barracks ezisinga mu ggwanga erya Uganda, be bamu ku bajeno omwali ne Kasirye eggwanga abawamba n'ekibuga Kampala okusobola okuba nga batuuza jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni ku ntebe ey'eggwanga lino erya Uganda. So ye nga ye alabika yatuuka emabega kawo n'alabanga services ze tebaza appreciate nze naddala system gyalimu, yaddadde musajja wa mutawana nnyo oluusi n'abamu ku babaka mu parliament baali tebamwagalirako ddala, naye nga kyasinga okukola abasinga mu parliament yali abawola omusimbi, kati nga ne bw'oba tomwagala tosobola kumuvotinga out okufuluma olw'ensonga nti waliwo bwe bateekawo n'akakiiko nga bagamba Tumwine bamufulumye parliament, naye muganda wange abamulondo fuluma baali batono. Okitegeera abaali bakkiriziganya ne paalamenti omugoba mu paalamenti baali batono olw'ensonga nti abasinga yali yabawa omusimbi yagubawola. So nga kizibu nnyo okuvaayo n'ogamba nti afulume ng'ate omusajja yakuwola akasente ng'akubanja. So bye bimu abantu abasinga baali bamwemulugunyako. Jeno yali watabu nnyo, oyo oba watabu nnyo, naye essaawa zino ekirwadde kimubaze embirizi ali ku ttaka. Reports ziraga essaawa yonna abamu batandise omubika, era tujjukira eddako mwaka guli ogu last year but one mu December awo, era omukulu ono teyali bulungi, era twabawa updates ezo ne muzifuna bulungi nnyo, naye n'ennaku n'olunaku olw'eggulo mawulire agafulumye galaga nti embeera gy'alimu sinnungi, lwakuba nti abajeno nga bano bakugamba bugambi nti akutuse, tebajja kugamba nti ekirwadde kimubaze embirizi olw'ensonga nti bagezaako protectinga stature y'amagye. Naddala omukulu Tibuhaburwa tayagala nnyo bintu byakumulabisa ebyo. So mu mbeera eyo jeno Eli Tumwine ye nga ye tali bulungi, ate abamu bamwagaliza okubanga ebyaddala taddangulu. Abantu abasinga essaawa zino abantu abasinga n'ensonga nti atulugunyiza nnyo abantu, naye ffenga ku PROJOURN media byonna ebiba bigenda maaso ffe tetwagalizangako muntu kufa, okuggyako nga Katonda yasazeyo n'agamba mukulu nga nkuyise jangu, naye nga byonna ebiba bigenda maaso ffe tuba tukuwa updates, era nga tugamba gwe omupya subscribinga onyige n'akade oleme kubanga osubwa.